oli ku Ugandan Lifestyle amanyi anze sigawa mulishiti mumpe amatuga mu dakika 5 ku dakika 10 we namala okola video eya room zebbi nafuna messages abantu bangamba ndi faba mtu andiyagadde room emu mwensobola osula obumu kati yeno room emu era gye nkuleesemu eri simple eyinza kutwalira sente mmeka gowe na wenna nguba kyeyo bw'oba oyagala kuteeka mtu lotu. Ennyumba eno obuwanvu ziri futi 12 waneeno aziri futi andowooza 11 ye room yeetaaga oluggi lumu yeetaaga eddinisa limu. Ennyumba eno agwa wenna ali eyo ojja kwetaaga obukadde obuwerera ddala butaano n'ekitundu ku bukadde mukaaga 5 million 5.5 million to 6 million okugisereka n'okubanga ewedde bulungi nnyo ku standard gyeriko olya bulungi nnyo. Ennyumba eno gye tulina waneeno eriko ka store ndowooza byebyokka temulimu kinabiro temulimu ki tuba tugenda kwetaaga amatafaali si mangi nnyo tusobola okukozesa amatafaali agali wakati w'5 ku matafaali 2,000 kati n'ennyumba yakozesebwa amatafaali 7,000 kitegeeza nti gwe osobola okukozesa wakati waaga amatafaali okudda waggulu nga bw'ogiraba okibulira bulungi nnyo ne tubala nti oluggi lwa wano abamu bakola n'amanya nti nno oluggi luno eno agenda lugatta n'eddinisa omulundi gumu ne katukwenda ennyumba twabyawula oba byayawulwa n'omanya nti nno luno luggi n'eddinisa buli kimu kiri waabyo bwe babigatta omuntu asobola bikuguza 45,000 oluggi luno olumu omuntu asobola okugamba nti oluggi olwo mwattu ojja lumpaamu 25,000 okwambuka waggulu eddinisa oli asobola okugamba 15,000-17,000 n'okudda waggulu then fulowa engeri gye kale akatono oyiwa butayuzi otekamu butayuzi nooza wanene wasobola okugendawo bokisi zo nga zibanga mmeka kisinziira square meter etayo z'oguze za square meter nga mmeka n'omanya nti ogira wansi n'otekawo bulungi nnyo katayuziko then n'oplastinga buli kimu n'omanya nti okikola mu ngeri eri simple ne wakati n'oteekawo akamuliko n'okadizayininga bulungi nnyo n'oteekamu obukonisibwo bulungi nnyo akayumba n'okazimba nga kali simple ne kakumalako obukadde 5 n'ekitundu ku bukadde 6 ng'ate omaze n'okusereka eno ennyumba mu kusereka tetwala mabaati mangi nnyo bw'oba osazeo n'ogamba nti kati kano akayumba kankasereke kankaserese oba kiwi kimu oba osazeo kaseresa kiwi kimu mwattu osobola okukwatayo amabaati go agali wakati w'omukaaga n'omunaana n'omanya nti wano mumaaso ngenja kgenda nteekawo then ag'emabega nsale oba ngende nga ngasala kusegera bulungi nnyo jjukira nti buli baati wanene obuwanvu libeera mu fuuti 10 kati bala nti nno bw'oba osereka galina okuyita kokko n'erisaidi galina okuyita kokko kale ekibalo ekyo kijja kukuyambako gwe na wenna ayagala okuteekawo oba bu boys quarter ng'ogamba nti kanteekawo ka boys quarter karuumu kamu kajja kumala asikali wange kajja kumala omulunzi wange kwata obukadde bwo 5 kwata obukadde bwo 6 okateekawo nga kali ku standard ennungi kansuubire nti ekyo kikukasizza era kya mugaso gy'oli sigadde nze sigawa mulishiti naawe wenna wenna ayagala okuyambako mu kkubalira ennyumba yo osobola oyita ku namba eyeri awo wansi eno ennyumba yateekebwamu seminti n'ebirala ebigumugumuko era sitiirwa eno ennyumba osobola osanga asobola ojukuzimbira ku bukadde 3,200 kisinzira wabagizimbye mu kyalo n'obubira ekitundu agiteekawo n'akubirira mpola mpola naye nze nkuzimbidde oba nkugambye ennyumba eri ku standard eri ku standard newe banga esinga ku eno esobola omala obukadde 5,600 naawe osobola ozimba eyiyo obusatu n'obusatu ekitundu busobola okumala okuva omuyeemu oba bwezikoota nsegambulesha.